Presidential Elections Act akawaida ako kusatu akagama ati omuntu yenna yeegwanyiza entebe y'obwa president abasobola okweyanjula eri Election Commission n'agitegeezaako nti nze neegwanyiza entebe eno ate njagala kutandika kutalaga ggwanga. Twakikola omukulembeze waffe Honorable Kyagulanyi n'awandikira akakiiko k'ebyokulonda n'agitegeezaako. Akakiiko ne katuddamu ne kagamba ffe tetulina buzibu kwebuuza ku bannayuganda, kiri mu mateeka, mugende maaso mwebuuze ku bannayuganda, temusaba bululu naye mubeebuuzeeko, ate ne tukkaanya nabo kubanga akaseera k'okusaba obululu kajja kujja wali nominations nga ziwedde mu Agusito. Akakiiko k'ebyokulonda ekirala kyekagamba nti mutegeeze abakulu ekikwatako, abapoliisi abatwala ebitundu ebyo ne tukkaanya nabo, era poliisi tukiwandikira abakulu abatwala ebitundu bino ne tubategeezaako kaweefube waffe ono. Naye kyatwenyamiza nnyo poliisi ate yo bwe yakola effujjo n'etagondera mateeka. Twagondera amateeka ne tutegeezaako buli omu eyeetaaga okutegeezebwako, naye ate poliisi yo mu bukuzi bw'effujjo, mu bumenyi bw'amateeka n'erinnya eddere mu nteekateeka zaffe. Otwali tulina okutandikira e Kasanga ti poliisi yasalako n'egamba ti mujja kubeerawo wano, ne batusi bafa abamu nti yagaasi n'ebyaliwo abalala nebamukuba emigo. Poliisi n'egamba nti kino twakiganye kubanga mwasalawo okuteekateeka okweguza ku bannayuganda mu kisaawe. Teri tteeka ligamba nti okweguza ku bannayuganda kulina kubeera mu nnyumba. Naye bwe twavaawo nga tugenda ate lira twali mu nnyumba mu hall, naye ate poliisi n'eyo okweguza ku bannayuganda nakyo n'ekirinnya mu ggere. Kati ne tulaba nga poliisi ekozesa ffujjo okulemesa enteekateeka zaffe. Twaboneka meeting awamu ne Election Commission n'abakulu mu poliisi, ne tuwaayo okwemulugunya kwaffe ne tugamba naye ffe tugondedde amateeka, ate poliisi yeekwasa empisa n'amateeka, lwaki yeekola effujjo ng'emenya amateeka? Election Commission akakiiko k'ebyokulonda kakakasa poliisi nti okwebuuzaako ku bannayuganda okwakuno ku Kyagulanyi Ssentamu kuli mu mateeka, amateeka kakukkiriza. Era akakiiko ne kagamba nti poliisi okwatira awamu n'abakulu mu People Power enteekateeka zino zigende maaso. Ne tukkaanya nti enteekateeka zaffe empya ez'okwebuuza ku bannayuganda bwe zinaagenda okutandika, tujja kuwaayamu ne poliisi tubategeeze tutuule wamu nabo. Era poliisi tukigamba nti ffe tetulina buzibu, mutuyite tujje tutuule awamu tukanye ku nsonga eno tulabe tutambula. Poliisi twagiwandiikira eno ebbaluwa gye twawandiikira poliisi nga tugitegeezaako nti tugenda kuddamu okutalaaga eggwanga nga tweguza ku bannayuganda bonna butambulanyi. Eno ebbaluwa twagiwandiika nga 14 February Valentine's Day nga tugamba nti tugenda tandika nga 24. Poliisi twagiwandiikira nga wakyali akabanga kubanga etteeka ligamba nti minimum naku 3 ekitone nnyo, naye twagiwandiikira nga wabula ye naku 10. Katugamba nti kati poliisi tukutegeezezaako owe weetaagisa otuyita mutuyite tujje tuwayemukko nammwe. Naye poliisi twasuubira nti ejja naye ate tuwandiikira mu butongole, kubanga oli bwakuwandiikira ebbaluwa ey'obutongole ate gwe doyagala omudde mu social media mu mawulire naki, ffe tulaba nti si kyavunaanyizibwa kubona ffe twalisazeewo nti tujja bategeeza mu media oba ku social media, naye ffe twakola eky'obuvunaanyizibwa ne tubawandiikira. So nga poliisi naye netuteeka netuzuubira nti nabo bajja kutuwandiikira mu butongole, naye tebakikola. Enanga ate yavaayo n'agamba nti abo twalina kusooka kutuula nabo, enteekateeka zaabwe empya tezinnagenda mu maaso. Ne tugamba nti kale kukiri bwe kityo netuwandiika ebbaluwa endala nga tuyita mu baluwa yabaffe. Era ebbaluwa yasayiningiddwa
onabobeda nsegona omkubalo ya bafe polisi neji neji funde paluwa electoral commission na neji receivinga gatugamba anti polisi twaulideko nga mugamba anti mwagala kusoka kutula na fe iranga kutwagamba anti fe mutuite tulina kuzibu nawandikide paluwa temwatuise ate muli mukwengulugunya umaulile so polisi tutwandikide paluwa ndalanga tugamba anti fe tulirwede mutuite tuje tutese ila tulinze polisi etudemu kunsonga eno nefenga ko power enteekateeka zaffe ez'omukulembeze waffe Honorable Kyagulanyi Ssentamu okugenda neyeebuza ku bannayuganda zigenda mu maaso era nga mande nga 24 tugenda kuba ku Popo Memorial Center kutandika saawa 3 tutandikidde wano mu Capital City e Kampala bwe tumala e Kampala era tujja kuba nga tutalaga eggwanga mu bitundu ebirala tujja kugenda mu mambuka mu West mu East ebifo ebyenjawulo mu ggwanga na Libya tujja bitukako nga tuvudde wano mu Kampala Capital City ensonga endala gye tubayitidde okwogeramuko ye enkalala y'abalonzi akakiiko k'ebyokulonda kafulumiza enkalala z'abalonzi olunaku olw'eggulo era nga bannayuganda tubakunga okugenda mukebera enkalala zino kakasa nti oli ku lukalala information gyewawaayo bwetyobagiyingiza naki pale tulina okubeerako polling station n'ebirala so nfenga bwe twakunga bannayuganda okwewandiisa okwetaba mu kalulu kano era ne kaakano tubakunga tibannaye mugende mukebera enkalala ezo mukakase nti information gyemwawaayo mweli mu system obulambulukufu wewaawo nga ba stakeholders kitukakatako okukubiriza bannayuganda bakunga ne tugamba nti electoral commission nga bo abakwasaganya abavunaanyizibwako kaweefube ogwo tubasaba nti process eno mugitwale ng'eri serious kubanga okwewandiisa twalimu obubulumulu nga mu bifo ebimu machines baali balina okukozesa nga teziriiyo ebifo ebirala wezaali nga tezikola bulungi ebifo ebirala abakunga ba electoral commission nga tebaliiyo wabadde nga bagenzeeyo katono saawa mu bbiri n'avaayo abalala bagenda okwewandiisa mu afternoon emisana ate tebaliiyo so electoral commission tugisaba nti ate kino tekibeerawo ku luno eggulo nina ebifo binaayiseeyiseemu naye nga enkalala zino abakungu ba electoral commission tebagenzeeyo ate nga bagambye bitandika ggulo paka nga 10 March so akakiiko k'ebyokulonda tukakubiriza nti muweeyo obudde era mulage seriousness ku kaweefube ono abantu bamwe babeereyo enkalala baziteekeyo bannayuganda beebuuzeeko ensonga esembayo yakalulu k'abavubuka akagenda okubaawo mu mwezi gw'okuna epo nga ffe nga people power tukubiriza abavubuka ekisinde kya people power bakyaniriza nnyo owaawo tulinamu n'abakulu abakadde nabo nga batwerotabamu batuwa amagezi batuwabula naye uganda esinga kubeeramu n'abavubuka era abavubuka batuwaniriza nnyo nga people power ne batusembeza era tubakunga akalulu kano mukeetabeemu ng'abavubuka babalonde osobola okwesimbawo nga kyamaani naye n'abalala mulonde bavubuka bannammwe such that you structure zizino nga people power zibeere zaffe tweyanze again thank you so much for press conference eno twagala okuwebaza bannaffe bannamawulire mu ngeri enjawulo olw'okujumbira oba olw'okwanukula nga omulanga gwonna gwe tuba tubakubidde nga tubayita naddala okugwanukula mu bwangu tubasiima nnyo tubasiimira ddala tumanyi nti mukolera mu bugubi obw'enjawulo naye okusigala nga muweereza nga mukola omulimu gwammwe mu bwesimbu ekyo nno kyekimu ku bintu ebikulu ennyo ebijja okutaasa uganda yatuukeeno ng'abakulembeze bwe tubeera n'omulimu gw'okola nammwe bannamawulire mulina omulimu gw'okola ate tubeebaza nate olw'okukola n'obwesimbu si ku lwaffe naye ku lw'eggwanga lyaffe uganda twagala okuweereza okubagiza kwaffe n'okusaasira kwaffe eri bannayuganda bannaffe abazze bayita mu buzibu obw'enjawulo twagala okubagiza bannaffe abaafiiridde mu akisidenti ye mayuge abaami n'abakyala omukama emyoyo gyabwe agiwumuze emirembe twagala n'okusaasira bannaffe bangi nnyo abakyagenda mu maaso n'okuyita mu buzibu munajjukira nti saawa zino zetwogerera mwanyinaffe Stella Nyanzi naye bamuleeta mu kkooti olwaleero tumwagaliza buwanguzi bwokka era tuyimirira awamu naye mu kunyigirizibwa kwayitamu ensangi zino mpozi nga munnabitone ng'omuyimbi era munnakatemba njagala okusindika okusaasira kwange ku lwange n'okulwa ttiimu eya people power gye nkulembera eri mwanyinaffe omutennyo gwe twafiiriddwa Nikita mwenna mumanyi yali mu firimu yawesa Uganda ekitiibwa eyakuuma ku katwe omwoyo gwe mukama aguwumuze emirembe embeera y'ebintu nga bweyimiridde etulaga nti ekisinde kya people power
kyongedde okunywera, kyongedde okusikiriza obuwagizi okuva mu bato n'abakulu, okuva mu bakyala n'abami, okuva wano ne bunayira. Era twagala okwebaza bannaffe bonna, bakulembeze bannaffe mu biti eby'enjawulo ne ku mitendera egy'enjawulo, abagenze bakola omulimu guno. Bannange mwebale nnyo, temujjanga okwo. Ku nsonga ey'okwebuuza ku Bannayuganda ku biki bye tulina okukola singa tuba tututte obuyinza mu mwaka gwa 2021, nga bwe mwategeerako basebo ne bannyabo nti twasinkana n'akakiiko k'ebyokulonda ne poliisi oluvannyuma lw'okulemesebwa poliisi okukola kye twali tulina okukola ng'ate byali mu mateeka, era ne tukkaanya nti tugenda bawa pulogulaamu yaffe ey'okubiri. Pulogulaamu yaffe twagifulumya ne tugiwa akakiiko k'ebyokulonda ne tuwandikira ne poliisi, naye obubonero bwonna basebo ne bannyabo bulaga nti poliisi engeri gyeze eraga nti no ekolera muntu omu, ekolera Mwalimu Museveni. Obubonero bwonna bulaga nti si beetegefu kutuleka kweyagalira mu ddembe lyaffe erituweebwa ssemateeka. Bazze babuzaabuza, boogera kino boogera kiri, ne bwe twabawandikira mu butongole tebaatuddamu mu butongole. So nga munaffe Joel bw'abategeezezza, twazeemu ne tubawandikira nga tuyita mu baloya baffe nga twagala bagoberera amateeka baleme gamenya bumenya batuddemu. Era wano wetwogerera ku ludda lwaffe twakoze ku kitwetaagisa, twayise buli mutendera gwe twetaaga okuyitamu mu mateeka, era tusuubira nti okwebuuza kwaffe ku bantu kugendagenda mu maaso ku lunaku lw'ebbalaza wiiki ejja. Tulindidde bulindirizi poliisi etuddemu mu buwandiike ng'etutegeeza nga bwekakasiza ebyokwerinda byaffe kubanga amateeka bwe gakyetaaga okukola. Njagala okugatta eddoboozi lyange nate ku Buganda waffe Joel bw'abategeezezza nti tukunga mwenna abavubuka bannaffe okwenyigira mu kulonda okw'abavubuka okugenda maaso. Guno mulembe gwammwe bavubuka, enkyukakyuka erina kuyita mu kulonda, so kikulu nnyo obutabireka wabula okubyenyigiramu. Tubakunga mwenna mwenna mwenyigire mu kulonda kuno nga mwesimbawo, nga muwagira era nga mulonda oluvannyuma lwa byonna nga muwangula. Mwategeezeddwako basebo ne bannyabo, era tuzze tulaba alipootisi nti abalonzi abapya abeewandisiza okusinziira akakiiko k'ebyokulonda balaga nti bali 2,200,000. Twagala okwebaza Abannayuganda bonna bonna abaawulira omulanga gwaffe okubakunga okugenda okwewandiisa okufuna endagamuntu n'okufuuka abalonzi, kuba gye bugenda obudde butambula tetwetaaga bawagizi wabula twetaaga abalonzi, kubanga twagala kulonda, enkyukakyuka tugenda gifuna kuba mu kulonda. Twagala okwebaza bannaffe bonna abakulembeze mu ngeri zonna ez'enjawulo, si ba byabufuzi bokka naye bonna bonna abawoomye omutwe mu kukunga Bannayuganda okwewandiisa ng'abalonzi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, n'abeewandiisiza mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katulaga nti abalonzi beeyongeredde ddala. Akakiiko k'ebyokulonda katulaga 17,000,000 n'omusobyo, kye tulowooza nti balina n'okuba nga basingawo. Naye ennamboredde eriwo ey'abalonzi esobolera ddala bulungi nnyo kulonda munonda ey'omuyiika Mwalimu Museveni, ne tumusindika n'awummula nga nekya naye omwe mubanja okuwummula. Ekisembayo basebo ne bannyabo, twongera okuyita abakulembeze bannaffe mwenna mwenna abaluubirira enkyukakyuka nti tewali kigenda kutununula okujjako okwegatta, tewali kigenda kutaasa ggwanga lyaffe okujjako okwegatta okukolera awamu. Okuva mu bibiina eby'enjawulo, mu nkola ez'enjawulo ne mu ndowooza ez'enjawulo, obuzibu bwaffe buli bumu. Omulabe wa Uganda ali omu yenna kyemalira Museveni. So kiba kyaweebuusa okubanga ate twekontradiktinga feka feka, kiba tekiwa Bannayuganda maanyi okulaba nga tetulwanagana feka feka. Kikulu nnyo okukwatagana, abantu be tukiikirira, abantu be tugezaako okulembera bo baatusookayo dda, beegatta dda, bali wamu batambula wamu nga Bannayuganda. Kitukakatako basebo ne bannyabo ffe abakulembeze okukwatagana, okwegatta. Tugenda mu maaso nga people power okukwatagana ne bakulembeze bannaffe abalala bonna bonna, naye kino si kyaffe fokka, mulimu si gwaffe fekka, gwammwe nammwe Bannayuganda yonna gye muli, abakulembeze mu nnono, mu madiini, bakadde baffe ne abakyala baffe n'abaami baffe gye tubeera. Tubasaba buli omu akole kyasobola
okulaba nga atuuka ku mukulembeze amulaga obwetaavu bw'okwegatta kwaffe fenna fenna kubanga abannayuganda bwe balaba ansa awo n'obugambo obwo basebo ne banyabo njagala obebaza olw'okujumbira press conference eno njagala okwebaza abakulembeze bannange njagala okwebaza mu ngeri enjawulo mwe bannamawulire okutuusa ng'obubaka ku bantu mukama abatuweera omukisa lwa katonda n'ensi yange ku kyabavubuka electoral commission beyaggalira ebweru electoral commission tuzze nga tugikubiriza awamu ne gavumenti era tukyakiriko nga tugamba nti electoral commission akakiiko k'ebyokulonda wekagalirawo ne kagamba nti kati tutadde ekkomo ku kwewandiisa ne tugamba nti okuva olunaku olwo paka we lutulondera bannayuganda bangi nnyo abajja okuweza emyaka 18 era nga tugamba nti electoral commission abantu abo temubaggalira bweru wewaawo tetugamba nti electoral commission eregisteringa abantu paka nga wulayo olunaku lumu okulonda nedda ofcourse tekiri practical nga nabo balina okuba n'akadde baplaninge naye baggala nga wakyaliyo ebbanga ddene ate ng'abantu bangi abaggalirwa ebweru electoral commission yeno tetugamba nti ekizibu ekisingira okubeera ze ssente ffe tugamba nti demokulasiya abeera wa buseeremukko era nga tugamba nti ng'eggwanga kino tukiteekeko essira kubanga paalamenti buli kiseera eba eyisa supplementary budget naye wamwami museveni obuwumbi atalaga eggwanga atambula mu luweero agenze eno abunya enjirye eya bonna bagaggawale ate ffe enjiri etutera girabanga abamu bagaggawale kubanga kyekiriwo kigenda mu maaso kati mwami museveni wasobola okufuna ssente ezo ezafabwewa omusolo n'agenda ye n'akuba campaign lwaki tetunoonya ssente netuziteeka mu kulonda kubanga eggwanga lyattu tetyagala tetwagala ti ligende mu katyabaga kubanga okulonda tekwateekebwa bulungi waliwo emumulumulu twagala nti buli kimu kikolebwe ng'okulonda kwaffe kuli kwalaali so ensonga eyo tukyagiriko nnyo nga tugamba nti abantu bano tetubaggalira bweru kyetaagisa nabo baweebwe akaaganya okulonda kubanga bakolifayinga deriki owadeeri monitor ayogedde ku nsonga ya poliisi naffe okuwayamuko nabo bwetwabamu n'ensisinkano electoral commission abakulu mu poliisi naffe abafuko power twakaanya nti nga tetunaddamu kweguza ku bannayuganda poliisi tujja kitegeezaako tuwayemuko nabo era netugamba abapoliisi nti temufaayo ffe mutuyite tujja kujja olunatuyitira wonna tutuule wansi twogere ku nteekateeka zaffe zine ez'okweguza ku bannayuganda tujja kujja era kyetukoze kati ebaluwa twagibawandiikira ngaabulayo ebbanga eriwera kubanga etteeka ligamba nti ekitone nnyo naku ssatu naye ffe twabawandiikira nga wasobamu ne ku wiiki naku zaali 10 nga tubawo akaaganya nti balina ennaku nyingiza basobola otuyitiramu bagambe nti kale mujje tututeeze tuwayemuko ku nsonga eno poliisi teyatuyita netugamba kale katujja bajjukiza era twabawandiikidde ebaluwa endala nga tuyita mu matsa lawye wa fomu munamateeka wa fomu honorable Ssegona nga tuga Thank you very much. Mu Luganda omanyi Oluganda mbadde ngenna mbeerabira. Thank you very much. First, Muganda afumu yatubuuzizza nti opposition ebadde ki? Ekizibu kye kirine opposition. Baganda bange mwenna abali wano n'abatulaba eyo tuli wano nga bannayuganda twatandika ekisinde kya people power si kukiikirira opposition yokka kubanga bwemumanyi opposition erina ebibiina bingi ate tukkiriziganya nabo twajja wano okuteekawo ekisinde kino okukiikirira bannayuganda abanyigirizibwa abava mu bibiina eby'enjawulo abava mu nzikiriza z'ebyobufuzi ez'enjawulo mwabo mulimu n'abo abali mu kibiina ekiri mu buyinza naye nga banyigirizibwa era ekyo okiraba nga tukwatagana ne baganda baffe bangi n'abamu nga bava mu NRM so tetukikirira just opposition tukikirira bannayuganda abanyigirizibwa bali mu opposition bali ne mu ruling party nabuzibwa ku nsonga aba Uganda Revenue Authority zebaaleeta ne bagamba nti omuntu yenna yena agenda okwesimbawo balina omukiryalinga ekyo nno newankubadde tekiri mu mateeka era nga bwe twalaba kuli akakiiko k'ebyokulonda yagamba nti tewali tteeka lyonna mu mateeka ga Uganda likwetaagisa kugenda okusooka kwetereza naba Uganda Revenue Authority naye mu ntunula yange nkirabanga ebimu ku bintu ebiza ebikolebwa gavumenti ya Museveni okutulemesa omwesimbako
yatya nnyo ne gavumenti ye yatya nnyo ng'emaze okulaba ng'omujiji gwaffe guguddewo amaaso omulundi gumu ne tusalawo tukomye obufuzi bwe obwamusiriramubwa. Munajjukira nti waaliwo ekyalangirirwa nti bagenda kulinyisa ssente z'okwesimbawo ku bwa pulezidenti okutuukira ddala ku miliyoni 10. Muzze mulaba ebizze biyitiŋŋana nga bagezaako okuteekawo embeera yonna yonna ekulemesa okwesimbawo. Era nyina okukkiriza nti ne kino nakyo bakireese kugezaako okulaba ngeri gye batutangira kwesimbawo kubanga nga bwe mumanyi bamuze mu kiraba nti bazze batusaako emisolo egy'enjawulo. Nze nalemesebwa okukola sikyakola mulimu gwange naye ate Revenue Authority ekyampeereza zi tax bill nti tuteebereza okuba nti obadde okola sente nyingi nnyo mu music so tukubanja omusolo bwe guti. Tekijja kutwewuunyisa nga baleese ebbaluwa, tekigenda twewuunyisa nga bandeetera ebbaluwa egamba nti Kyagulanyi tukubanja miliyoni 300 oba 500 n'olw'ensonga eyo tolina kwesimbawo okukola ki nga tumaze kusasula sente bwezityo. Tukitwala nti kekamu obutego obungi obusesa gavumenti eno bwegezaako okuteekawo. Naye njagala okutwala omukisa guno bategeeza nti tewali kigenda kutulemesaako eno mulanga bannayuganda kuba ekyo twakisalawo tetugenda kudda mabega. Sseruganda omu yabuuzizza ku nsonga z'ekibiina kya Democratic Party oba People Power eziyinamu omukono oba People Power yevunaanyizibwa olw'obutakwatagana obuli mu DP. Okusooka nkimanyi nti mu bibiina byonna eby'enjawulo wabayo obutakwatagana mu NRM, FDC, mu ANT, mu JEMA ne mu Democratic Party. Naye ffe nga People Power tuli kisinde ekyateekawo platform ey'okugatta bannaffe. Twagala nnyo okweraba nga gamu agatta abantu abaagala enkyukakyuka era tutunuulira abantu kuba obuyinza buli mu bantu. Njagala nukyogerako nti ekibiina kya Democratic Party kibadde n'ensonga zaakyo okuviira ddala mu mwaka gwa 1961. Nze nali sinaba kuzaalibwa era nkakasa bangi ku mmwe bwembaga si mwenna mwali temunaba kuzaalibwa. So twagala nnyo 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 okutunuulira ku bisobola okutugatta okusinga ebisobola okutwawula. Twagala nnyo okutunuulira ebinaatutwala mu maaso okusinga ebinaatusibwa okutambula okugenda mu maaso. Ate nga tumanyi nti ne gavumenti ya Museveni ebadde ekakozesa nnyo ng'akakodyo okugeza okusiga obutakwatagana mu forces z'enkyukakyuka ez'enjawulo. So mu mbeera eyo basebo ne bannyabwe tetwagala nnyo okwenyigira mu nkaayana oba obutakwatagana bwa munda bwa bibiina bye tukolanagana nabo eb'enjawulo kuba twagala kugatta tetwagala kwawula twagala genda maaso tetwagala kwesiba nga tetutambula. Bammemba ba People Power abali emitala w'amayanja abamu nga bakolokotebwa olw'okusinkana bannankyukakyuka abalala omuli mukadde waffe Dr. Kizza Besigye. Kale nno ng'omukulembeze w'ekisinde kino nze njagala okyogera n'okikakatiza nti omulamwa gwaffe gwakwegatta era omuntu yenna akola kaweefube ne bw'aba mutono atya ow'okutugatta n'okusaawo omwoyo gwa Sseruganda oyo nno abeera muzira era tumusiima. Twagala okuvumirira ne ssekuvumirira yenna abantu bonna bonna abagezaako okugamba nti waliwo be tutalina kwatagana nabo kubanga twetaaga okwegatta twetaaga okutambulira awamu. Weewaawo wabaawo ebibuuzo bingi bye tubeera nabyo nga bannankyukakyuka naye njagala tubeere bakulembeze naddala bannaffe abafuna omukisa okubeera ku social media ebigambo byonna bye tuweereza abantu bibeere nga bitugatta nga tebitwawula. Buli kye tugamba bannaffe kibeere nga kibakuma bukumi nga kitupresentinga ng'abagatta so si ng'abawulayawula. So mu mbeera eyo njagala bakunga ng'era bwe nayogedde mu kwogera kwange natandika nti buli asobola okubaako kyakola ekitugatta akikole. Waawo tumanyi nti abantu baffe be tukulembera bo beegatta dda naye ffe ababakulembera ffe tunaana bakwatagana naye tekijja kusinziira ku ffe ffekka nammwe mujja tuyamba asomwe bataata bamaama bali eyo abakulembeze b'ennono abakulembeze mu madiini ba elda abakadde baffe mwenna mwenna buli asobola okubaako nekyakola akikole okulaba ng'atubuulirira ng'atuluŋŋamya okuba nga tukwatagana kubanga twetaaga okutambula nga tuli wamu ate ekyo bwe tuba tetusobola kikola ffekka nammwe abali eyo musobola okubeera mu kaweefube oyo bassebo ne bannyabo. Next ku front gye twaliko of course tuli disagreeable n'empisa ze naye just symptom ako just kabonero twetaaga okuva obulinga system yonna yonna
ngabumanyi nti ne parliament yaffe tebakyagiwa kitiibwa mwalaba nga parliament eyisiza ekiragiro okugaana abasirikale okutulugunya abantu ku nyanja naye nga tekirina kikyakola n'ebirala bisalibwawo bingi nnyo so nga tulwanira ku fronti ya parliament muganda nga latifa ajja kyongerako tulwanira ne ku fronti endala zonna zonna